Yes, ku PROJOURN Media atematuzo ensonga ezokwe kalakasa mugwanga eria Uganda nga zikyayinda inda yadate bana Uganda abamu bakyalemedde gye bali baganye okuvaayo ate ogenda okusimba ebitooke olwo lunavaawo nga batandika okwekwasa abakulembeze baabwe naye amawulire genkuletedde essaawa zino ate omubaka afudde mubaka chi ye mchala amanyiddwa nga Cecilia Ogwal mchala ono atemotu abadde mubaka wa parliamentary nga representinga ekitundu ekimanyiddwa nga Dokolo district era nga mchala ono yaliko ne Miss Uganda gwabadde tachimanyi mu myaka gy'ekyenda so mchala ono yatuvudde ku maaso nako olwaleero ekirwadde ekya kokolo kyamubaze embirizi wali mu ggwanga erya Buyindi gy'abadde afunira obujjanjabi era mumbere eyo omukyalo ono okusinziira ku parliament spokesperson Chris Obore yavuddeyo nannyonnyola abantu ekyatuuseewo naye ng'ate comments ezisinga tayagala kuzoogerako so omukyalo ono abadde mu parliament okumala ebbanga ddene nnyo nga bw'okiwulira era ng'azaalibwa mwaka gwa 1946 mu mwezi ogwa June nga 12 mwezi ogwa June omukyalo oyo era nga yawangula empaka z'obwa Miss Uganda mu 1999 nga ina emyaka 23 so ye mukyalo oyo atuvudde ku maaso naye nga ensonga n'ezokwekalakasa tukuletera updates ku bannayuganda ababaka abamu abagwambalidde nabo ne bagezaako okubanga bazzenyigiramu likinga, commentinga, and subscribing kumukutu.